Kansubire nti muli bulungi abalungi abagalwa bampuliriza FFJ thanyisa nkanga bulijjo nze ndiwo kubanga atenga kutusako. Olunaku olwaleero omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu asisinkanye ab'ekibiina kya NUP nga basinzira wali ku offices zaabwe enkulu ezisangibwa e Kamwokya era nga wasinzidde okutegeeza abali musango guno baloya ab'enjawulo oba kkooti enkulu eya Uganda nti singa abalemererwa okubanga baaniriza obujulizi bwabwe obanga banja obujulizi bwabwe bonna obuli musango guno wakubanga ate agubajjako bwatyo nga agwongerayo mu kkooti y'abantu be baba basalawo. Nsonga nyingi nnyo zaakoonyeko naye nga eyo ensonga esingidde ddala okuba enkulu. Olunaku olwaleero oyo omukulu amanyiddwa nga Male Mabirizi lawyer mulambirira bw'atyo avuddeyo n'ayongera okukkaatiriza ku nsonga ye ey'okubanga ate agoba omukulu amanyiddwa nga Alfonso Winyi mu musango guno ogw'okubanga ate attunka n'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ono agamba nti 10 ku 10 omukulu ono ali ku ssayidi y'omukulu awawabirwayo Kaguta Museveni era ng'ayina ensonga ze zaawanga omu zengendo kubanga ate nkulekerako mukadde kano berenga wewulirirako ku mukulu ono. Leso kusaba kwange okuli fomo nga njagala kuno nga teseko no bujulizi nga njagala ebintu bisatu bikolebwe. Ekisoka omulamuzi obunyidiro saabalamuzi ave musango gwa Museveni ne Kyagulanyi nene ensonga bbiri ku nsonga eyo. Ensonga esookera ddala nti obunyiddolo yaliro ya wa Museveni mu 2006 era obujulizi mbutaddeko nga wa sivi y'obunyiddolo gye yawaayo mu kakiiko akagaba emirimu gy'abalamuzi mu 2017 nga asaba okubeera omumyuka wa ssaabalamuzi nga ku peegi y'okubeera obunyiddolo akirambika bulungi nti yakiikirira Museveni yennyini ng'omuntu mu musaawo gwali mumwawiddwa besigye okulola kwa 2006 nga kuwedde. Ensonga y'okubiri obunyiddolo okuba omusaawo gwe gwateekebwawo yayisa mu ngeri etajja ekisinga obukulu yasinkana Museveni emirundi ebiri ekisooka yamuyita ku mukolo ogwa New Lawyer n'abaawo ng'ate Museveni mwawaabirwa mu kkooti muno ate bwe yavaawo n'amusaba amusinkane era ku Sande eri eyaggwa n'amusinkana mu State House nga yeekwasa mbu amuwa bajeti bwawo n'omulamuzi gwe balayiza ate ng'amusemateeka waliwo ekifo ky'omumyuka wa ssaabalamuzi ekiteekesaawo nti wabaawo ebiseera ebimu nga ssaabalamuzi alina kubaawo kati nga mu ssaawa eno ti ssaabalamuzi oba olina omusaawo gw'omuntu eyawaabirwa okuba nti yakyanga akalulu toyinza genda ate n'omusinkana kubanga nga bwenamugamba namuwandikira ku lwokutaano obunyiddolo nemugamba nti principle enkulu mu mateeka eri nti obwenkanya tebulina kukolebwa bukolebwa naye ensi erina okulaba nga bukolaki nga bukolebwa kyekira abaganda kyebagamba ekima tesala gwa kibira kayogera kuba olina enkima muli musango kibira kiveewo negamba ye mulamuzi era ejja kujja egamba nti kivaawo nze mulamuzi nsazeewo kati bw'oba agaana agaane. Banna Uganda kambanjulire aba Destiny Consults and Cash Solution nga bano bazze okukulaakulanya anti bagula n'okutunda amataka batunda bupoloti mu bitundu eby'enjawulo bagula n'okutunda emmotoka bazimba n'okutunda ennyumba eziwedde ate nga ggwe alina ettaka lyo nga weetaaza okusimba ekibira kya kalitunse bakikukolerako bagaba bulooni obutonotono osobola obbasanga wali ebulenga ku Mitiana Road oba ewakiso ku Hoima Road osobola obbakubira ku namba z'essimu 0752 2754 oba 0785 53 94 93 beba Destiny Consults and Cash Solution okwekulanyaako. Awo nga tuvuddewo kati eweredde ddala wiiki namba n'ennaku ezigwamu bukyanga Emeeri esenga ku mwalo ogw'e Mombasa ng'eno yemanyiddwa nga USS Ashley Wood Williams engera eva mu ggwanga lya America kigambibwa nti eno eriko abajasi abawerera ddala 12,000 wabula eno eyongedde okubanga ate etiisa abakulembeze ab'omu mawanga aga Africa n'okusingira ddala Uganda era nga kigambibwa nti abasinga obungi batandise dda okubanga ate mwanattu beteekateeka bala abe bukyawe bayinza okubanga ate bajenganga olw'ensonga nti ebyafaayo by'emmeeri eno nabyo bikangira ddala y'emu ku ezo ezikyasingidde ddala okuba ez'amaanyi ezikozesebwa mu kulwana oba mu majje ezikozesebwa abamajje ab'omu ggwanga aga America oba okitegeera bulungi meeri y'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira. Eno teyajja yokka wabula yajjanga eriko ennyonyi ziri zennyini zinnamunkanga ezikozesebwa mu kulwana era ng'eriko n'ebyokulwanyisa ebyamaanyi ddala era nga kigambibwa nti aweeyimiridde nga yasazeewo kubanga ekuba buli kasonda ka Africa mwanattu eba esobola okubanga ate ekasesebulira ddala bulungi nnyo.
Ezimu kunsonga ezisinzo kubanga ate zongera kubanga zera likiriza abakulembeze ba Africa yemu kunkola ene yemeri okubanti esembedde okubanti erimu Africa wali kumwalo ogwe Mombasa nga bagamba nti America we yali egezaako kubanga ate erumba omukulu amanyiddwa nga Gaddafi eyali akulira Libya bwetyo bwe yegatta kuba NATO neberanga esembera mpola mpola n'ebyokulwanyisa byayo nga ereta kimu ku kimu okutuusa mwana tuwe basobola okubanga ate balwanyisa omukulu Gaddafi kakati okubanga emeri eno esembedde wano mu Africa atenga kigambibwa nti waliwo n'endala nnya ezasobodde okubanga ate zisonga mu ggwanga erya Somalia ku mazzi ne kino nno ne kyongera okubanga ate nakyo kyeraliikiriza abakulembeze ba Africa nga balaba ensembera gye basembera mu teyawukana nnyo n'ensembera abakulu bano gye basembera nga bagenda okubanga ate basalako omukulu amanyiddwa nga Gaddafi. Wabula ye omugoba w'emmeri eno ba Captain Adumira ejeriri ku mmeri eno agamba nti amanyiddwa nga Michael Kone Kanone agamba nti bo okujja kwawe kwa mirembe si kwa tabu kona wabulanga bazo kubanga balaba nti banyweza ebyo kwerinda mu mawanga aga Africa kwa muno kubanga ate batebenkeza emirembe n'okudiringa nabo abafuzi abafugisa egume mu mawanga gano aga Africa. Bo abaduumizi ba Majje ga America nga basinzira wali ku kitebe kyabwe ekikulu ekya Pentagon ekisangibwa mu America bategeezezza nti okuweereza amagye mu ggwanga erya Somalia oba okuweereza emmeri mu ggwanga erya Somalia bakikoze okuba nti ate munnange bajjayo abamagye gaabwe agali mu ggwanga eryo. Wabula kino kyayongedde okubanga kyeraliikiriza abamawanga aga Africa naddala abakulembeze nga bagamba nti aba amagye ga America agasigala mu ggwanga erya Somalia matono ddala era nga gali mu lusanvu tegasobola kubanga ate bagaweereza meri ezo zonna na byakulwanyisa ebyo byonna nga kuliko n'ennyonyi okubanga ate babajjayo okujjako okubanga ate aba America balina ebigendererwa ebirala bibatanaba kubanga babanyonyola obanga balambulula mu nsonga eno. Embeera yo bwetyo bwegenze maaso okwongera okubanga ate efaananako ebyokulwanyisa bongera kubanga ate batopingako butopinzi bakulaga tebaseguka webali tebagenda baina kye bagoba naye nga kyona kyona kye kiri twongere kubanga ate mwana tu twesabira. Wabula yeho omukulu amanyiddwa nga Gift of Kado yavuddeyo nabeera nga asekerera bannayuganda abeesunze okuba nti balaba emmeri eno nga epakinze awo ate ng'etunuzza emigemera wala mu mawanga gaffe oba mu ggwanga lyaffe. N'abagamba nti mmwe abaseka oba abeewaana munange mwandibanga muli mawanga gabweru naye musasire abali mu ggwanga erya Uganda kubanga zino emmeri zitunudde mawanga ga Africa naye mwe abawagabanna mwe temuli mu Africa. Ye bwati bwe yategeezezza n'agamba nti bwe banaaba baakulwana oba banaaba ako kyakukola nga balina kyonna kyonna kye bagenda okukola bajja kubanga ate bakikola ku Uganda naye ng'ate gwe awaga toli mu ggwanga lyati Uganda. Ye Gift of Kado ye ndowooza gy'asobodde okubanga ate awa bannayuganda. Kanveeko wano katono nkomewo. Abakyala n'abaami kambatuseko Alcom Express Cargo nga bano bakutusako emigugu gyo okuva mu ggwanga erya Turkey okutuuka mu ggwanga erya Uganda ate nga naawe omusuubuzi bakukwasaganyiza ddala bulungi odiringira mu ngoye z'abaana z'abakyala z'abaami omuli ama t-shirt, empale, amasuti wamu n'engatto mwana tu babikutusizaako ddala ate nga naawe ayagala okwetuukira mu katale bakukolerako ddala osobola bakubira ku namba z'essimu +256 782 89 6160 over +9053 420 5 emigugu George kutuka kwa muna kunya over mu week emu aba Alcom Express Cargo beba wesiga. Awonga tuvudde wochi na jukirwa nti abakulu bano oba ababaka aba European Union okuva mu mawanga agebweru bazze enfunda eziwera ko ddala mu ggwanga lya Uganda eranga ekigendererwa kyabwe kibaddenga kya kusisinkana ebibiina ebikulira ebyobufuzi mu ggwanga lya Uganda. Kina jukirwa nti nga kalutekana bakubanga kakubwa abakulu bano basookera ddala ne bajja eranga bagenda basisinkana abakulu abebibiina ebyenjawulo. Tujukira bulungi nnyo wano nga basisinkana omukulu amanyiddwa nga Robert Chagulanyi Sentamu
nabwe gutyonga akaluka wedde abakulu bano bakoma wona yenga hechigenderwa chawe cha kubanga batesana abantu bano okumbera egena maso mu gwanga lya Uganda bajira banga nzika kamu bajira banga ya mirembe nungamu oba waluo awetagisa enchuka chuka kakati abakulu bano bavayo ennaku z'omwezi nga 29 omwezi ogwa January bwe batune beranga bawandikira abechibina echa FDC ebaluwa nga bagala kubanga ate baba sisinkana era ne babategeza nti bagala bachikole mu sabiti ezisokera ddala ebbiri eza February kakati wetutuse tukubye esabiti ezo ebbiri oluku mutwe nga abantu bano tebaweereddwa kakisa kubanga ate mwana tubasisinkana abakulu abatwala ekibina kya FDC wabula bo abekibina ekya FDC ku nsonga eno bewozezzaako nga bagamba nti bazze basisinkana abakulu bano enfunda eziwera naye nga bye bateesaako babirekaawo ku mpapula tebabiteeka mu nkola ate n'ekintu ekirala nti bo baba kyawo baba bakowa olw'ensonga nti bano bennyini be bamusiga nsimbi mu bintu bino ebigenda mu maaso mu ggwanga oba mu mbeera egenda mu maaso mu ggwanga nti bakwata ssente ne babeera nga bazuwa gavumenti okwongera okubanga ate sinziroko n'ebeera nga etulugunya abantu baayo obanga ebayisa bubi ngenda kubanga nkulekerako omukulu ono mu dakika eno obeere nga weewulirirako ku nsonga ye nga ye bwazoogerako ekiyinza okugattibwako ne tuli bize kakati so kakati ayi twagala nnyo goba ebintu bitulowooza nti kye tuguba tukikola ki tukifunamu nakyo mwe kiri bambi onyumya nabo n'onyumya nabo n'onoonya eki ogenda okukola accountability kakati ate buno obudde tukwetaaga nnyo nnyo bannayuganda mwe mutubuuza biki ebiddako embeera egenda tambula etya kakati tuyinza genda ate ne tuwummuza bye tulowooza nti birina gye bitulaza kata hindi bako gwe tulaga ngati tulishwa kye tukola ikola tuina issues ze tuli mu handling ze twaloza nga obudde bade bagala tulaba ate nga nafa tuli ki tuli busy newe tuna watu malirize ensonga zaffe tulifuna obudde ebyo nabyo biriruyi eyo mu bufunze bosi betefutefu kubanga ate basisinkana abantu abo olw'ensonga zaabwe naye nga tuze tulaba omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu azze abasisinkana enfunda eziwera munzikirize hatakumira mpera abere nga abankumira nsigadde nze FFJ mubeere bulungi mbagala nnyo mweraba.